Banna Lord Sefute mwenamba ni Eliza. Kati wali olutambi akavuddeko kabaddeko gera ku safari check nga ebulijjo nga tuli mu Lord Sefute kakati kano kagenda kwogera ku running repair. Enabagamba mukali nti UTC emotoka nga yo si ndwadde yonna egenda ku kisafari kye bw'eba ezuuliddwamu ekirwadde kyonna oba ng'oli akoze eki agambye nti endwadde kintu ogundi egenda mu department ya running repair. Running repair eyo gye bakolera ekirwadde kyonna ono kyaba akoze eki kyaba alipootinze. Tebakoma ku ekyo kyokka kaakati ebaddamu nabo okukyekinga emumanye nti nno senga edriver janaalipootinga kirwadde gundi egenda butereevu mu department ya running repair olwo ebuuka department ya safari check. Kati running repair nga olwo ye general repair. Kati buli kimu ekiba kifudde n'ekitafudde byonna ebakola ki ebabicyekinga bulungi nnyo okusobola okola ki obikolako obulungi. Kaakati nga mu byonna kyetu erina okukola kiriwa nti tetulina kuva mu safari kuleka emmotoka nga tekoleddwako ki teripeyalingiddwa. Tulina okugiripeyalinga. Kati ku kyo departments MUTC nga eziriyo 3 endala makaniko yingini oba gearbox. Kati ng'omuntu yenna bw'olipootinga nti yingini yenfu oba geyaki ebox nga gye babitwala fayini wano tewaliiwo egalaji muntu gy'ayinza ebitwala byonna bw'atyo, naye oyinza okuba ne makanika wo ne edriver n'agamba kino kifu mulekere ng'awo ogamba mbu kagende kadde mbuno kifu naye mpola ejja genda edde ebuleeki tekisiba abantu ebangi tewaliiwo tayimu ya gundi ebuleekisi zino kyokka omugagga aguze n'agamba nti